Omu ku kaweefe w'okutumbula ebyenjigiriza mu ggwanga ekitongole ekivunaanyizibwa okuteekateekera ebyensoma mu ggwanga. Ki National Curriculum Development Center kyatongoza ensoma empya ku mutendera gwa siniya ya wansi oba O-level nga kati ne ku mutendera gwa A-level. Naye baagala ekoleberwa abayizi abali mu siniya eyokusatu kati basobole okusoma n'ensoma empya mu ifo gy'okugwa mu bikadde. Kyokka Emmanuel Kigoyisa Mpala Ssajja lya Beene ng'omutandisi w'essomero lya Eden College agamba nti kizibu ky'okuteekateekera ebyensoma mu ggwanga kyetaaga gavumenti etondebwa ekifo omunoonyerezebwa nga kyakukola ku kutumbula byenjigiriza ebyeggwanga. Ono wabula alina ebibuuzo bingi lwaki ensoma empya atandikira wakati mu ifo ky'okutandika mu primary. Kyokka ye omusomesa omutendeke ayiza akatumusanga agamba nti ku mulundi guno abakulu balowooza nnyo ku masomero g'omu byalo kuba embeera ewaabwe si nnungi. Nako na A-level new curriculum na O-level A-level erina ebyokusoma bingi nnyo ate mu short time bibeera bingi nnyo, bibeera compact, bibeera bya pressure. So kiba kitegeeza facilities zonna zirina okubanga weeziri, amasannyalaze gatina okubeerawo, internet erina okubanga weeziri, nga ne library ziri well equipped. N'abasomesa bennyini nnyini tetubizannyirako nga nabo bali well prepared. Akuba abasomesa ba A-level banjala okuva ku ba O-level balina okutegekebwa bulungi nnyo ku new curriculum. Ssajja lya Beene agamba nti mu mawanga agali ku nsoma eno empya ekigendererwa kyayo kya kuzza bukugu bwa mwana mu kintu ky'asobola wabula si kumala gasoma mu wawa. Mu nnongoosereza empya mulimu omwana okuba ng'alina eddembe erikolebwa lwaki lumu oba zombiri mu bigezo ebyakamaliza obutasooka myaka etaano nga wano tomusanga bawagidde. Emyaka egirabanga ekinene emyaka ebiri n'emyaka ebiri ekintu kitono nnyo ddala oba ezibanga wiiki bbiri oba bakayingira senior 5 nga bagamba ogenda kutula bizibu bya senior 6 so n'obeera ku pressure nga nnene nnyo nnyo era kyovula abantu abamu tugitano gigamba erebo ye determinant y'omuntu obulamu bwo oba ogenda kusavalinga mu nsi muno oba ogendagenda mu bulamu bweyagaza olwokuba senior 6 yekusalirawo mu ekyo era kyovulaba n'okufuuka area m omukulembeze omulala yenna minimum gyebateekawo ya senior 6 wabula mu nnongoosereza endala omuyizi agenda kuba nga alina amasomo abiri ag'enjawulo ng'erimu lya kugolola ekitongole ky'ebigezo mu ggwanga ekya UNEB ate ng'enda lya kugolola ekitongole ky'ebyemikono ki DIT nga no bannabyanjigiza bakiwakanyiza. Wano tutandise okugamba UNEB esigaddewo ne DIT esigaddewo. Olaba omwana bwamala okufuna certificate ya DIT n'agabirizi binkwatako. Olaba bw'otandika okufiirwa abaana abalungi abavudde mu ssomero ate abantu badde bagenda ku master's PhD abagenda ku mwezi abalala bafiirwa kubanga amaze okufuna kyeyayagala agenze eri. Kino kyandibadde kibeera kirungi certification yandibadde so si kwawula mu DIT n'ekirala. Kinajjukira nti ensoma eno empya atandika mu mwaka gwa 2022 nga kati abayizi ab'ensoma eno bali mu siniya ya kusatu nga kati abakulu batula bufofofo okulaba nga 2025 asanga abayizi bano bali mu nsoma empya. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasokolomo.